saba sajja kabaka atuse wano kusawe kabasanga wakati musanyu nendulwe yolulekereke okuva mu bantu be abakunganya okuve bulenebweya okumujagulizako emyaka 23 ngatudde kunamulondo yabajjajjabe alamulo obuganda Mukogera kwa Nnamunswa atenderezza obuganda bye busobodde okutuukako mu myaka 23 gy'amaze ku Nnamulondo nga muno mwe muli obumu n'abantu ba Buganda engeri gye bayayanira okuweereza obuganda ku mulembe guno wabaddewo bingi ebikoleddwa nga bizzaamu amaanyi n'okuwa abantu baffe essuubi okwegatta n'obumu byeyongedde nnyo mu bantu baffe era waliwo okwagala okuweereza Nnamulondo n'obwakabaka nga kino kyeyolekera mu bantu abangi naddala abavubuka abakola obwannakyewa nga bawaayo ensimbi okuzimba Obuganda era nga bajjumbira emikolo gyaffe gyonna ako kabonero kalungi tukyebaliza Katonda abawadde omutima ogwagala eggwanga lyabwe era nsonga nkulu nnyo Bokajumba n'abusereka akeera era atendereza abakulembeze ku mitendera gyonna olw'okuba abasaale mu kulembera abantu ba Buganda mu kukola ebyo ebitumbula Obuganda twebaza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abalambise obulungi abantu tusobola okubaako ebikolebwa ebirabikako twagalira mugende mu maaso n'omulimu ogwo olwaleero twebaza nnyo abateesiteesi omukolo guno ebibaddewo bye tulabye biraze amagezi n'okuyiiya mwebalimu Ate ye mukuumaddamula Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe atendereza Nnamunswa okubanga mu myaka 23 ng'ali ku Nnamulondo y'abajjajjaabe asobodde okukuuma obweyamo bwe yawa ng'akwasibwa ekifundikwa Abasajja yakuba ekirayiro okukuuma n'okutatiirira Buganda ennyingo ey'okubiri yali mu kirayiro yali ey'okukuuma ennono n'obulombolombo bwa Buganda Mu myaka 23 egyakayita ennono n'obulombolombo bya Buganda byongedde okutojjera Ennyingo ey'okusatu eyali mu kirayiro ky'amatikkira yali yakulamula Obuganda mu mazima n'obwesigwa Mu myaka 23 egyakayita Kabaka Mutebi II abadde mwesigwa eri abantu be nga mu byasalawo akulembeza ye si kyayagala naye ekiganyula Obuganda Mayiga era asiimye beene okuba entabiro y'abantu bonna mu Buganda nga tafudde ku ndowooza zaabwe mu by'obufuzi n'amadiini mazima n'obwesigwa Ssaabasajja Kabaka mwatulamulidde mu myaka 23 egyakayita gwe musingi ogw'obumu gwe tulaba mu bantu ba Buganda Abantu aba buli ngeri baddukira eri Ssaabasajja Kabaka. Abasiraamu baagala Kabaka ekitayogerekeka. Abaprotestant baagala Kabaka n'amaanyi gaabwe gonna. Bwe kituuka ku Bakatoliki nekyetinda. Naye n'abannansi ba Maama Fiina Kabaka bamwagala. Bannabyabufuzi abali mu buyinza aba NRM. Boogera bibiri ne bagamba Kabaka yaddawo ku mulembe gwaffe. Boogera bibiri ne bw'obalaga ensobi bajuliza kya Kabaka. Abali mu nnyiike ng'abefudisi n'aba DP Kabaka kye kikubagizo kyabwe. Ate ye omukubiriza w'abataka b'obusolya Jjajja Omutaka Kayiira Gajuule aloopedde empologoma nga bazzukulu ba Buganda bwe beefunyiridde okwagala okusaanyawo ennono za Buganda nga bakola ebitajjansa ng'okulwanira ebifundikwa bya bajjajjaabwe. Ono aweze nga bwe bajja okulwana okufiirawo okulaba nga kino kikafuuwe. Basuba abamu bajjudde olubu
batandise okulwanira ebifundukwa ebitali byabwe era ebisundu ekisinga olabe ngaebika batanasobirinyeenya wenno tukizudde nti oyo mulabe sabasajja tugenda kulwanyisa omulabe oyo tugenda tunyweza ebifundikwa n'okunyweza namulondo kuba tusuubira nti ebikaatafu bibanga teminywedde obanga tetereedde kitegeeza ni namulondo eyiyuzibwa sabasajja tuwera nti tujja kulwana masajja Emyaka leero we giweza 23 Bukyakabaka atuuzibwa ku nnamulondo y'abajjajjaabe ng'emikolo gyali nnaggalabibuddo. Omulamwa gw'omwaka guno gubadde Kabaka ng'ali ku nnamulondo y'abajjajjaabe ly'essanyu lyaffe ffenna. Andrew Kagwa, WBS TV, Butambala.